Buterevu nkwaniriza nnyo ku Big Brother Uganda webali kubanga Joli amanya Big Bro Jamalu Osida Bon Charity producer webali kubanga otulabo oli wamanyi nnyo nakugamba nti ngenda kuba nkuletera abantu abenjawulo mu mbeera yonna abali mu gospel abali mu nsi eya bulijjo ba entertainer bonna media personnel tempozi ne ba presenters abenjawulo abayimbi comedians naleka ki nakugamba ki twogere ki byonna gwemanya bumanya omuntu yenna alina gwowulya gwegomba ojja bba omulabirangaawo ku Big Brother Uganda singa obeera omaze okusubscribinga n'otufollowinga tuli ku Instagram, Twitter, YouTube ne Facebook webale kubanga otulaba mukulu nsanyisa okulaba bampita Big Bro Jamalu bakuyita ntaata J Swag bless ani J Swag tuongezemuko ku ddoboozi omukulu gweni naye bamuyita J Swag the bless oli muyimbi yes ndi muyimbi oyimba bino ebyaffe ebyaweevu oba oli musajja nyimba gospel pereza katonda wa ye wamwe naye waliyo abantu beswaga anti swag naye in Christ swag kitegeeza a way of doing things. Okay, so swag I do my things the God way. Swag in Christ. Yes, swag in Christ. But the full meaning of the name is Jesus saves with amazing grace and glory. That's the full meaning. Jesus saves with amazing grace and glory. That's the full meaning of the name J Swag. Oh, okay. J Swag in full. Okay. Buza kubalabi baffe. I use English or it's okay, whatever. Any language is okay. Any language, it's okay. Because I'm very free with English. So, our viewers, listeners, we're so glad to have you on air. And I'm right here with my brother, ready to shoot you up in Jesus' name. Really? He's called J Swag in Christ. That's why ebintu ebimu byayogera omutuufu obiraba byaswaga tugenda batukozesaamuko oluzungu n'oluganda mpola naye abantu bafe abali eri wansi bagala nnyo mmanya abantu balaba nti olulimi luno lugenda kuvuga bwe ruti waliyo omulala ali eri nakaseke nga mu butuufu anoonya kuwono nga ajja kusooka kuwulira ani ajja kusooka kumanya nnyo Big Bro leero yaleesa ani agenda J Swag nga wallahi nga bigenda mujjako ujja gambe Uganda olaba official language yaffe luzungu kyemmanya abasinga bamanyi oluzungu baluwulira. That's our official language. Yeah, kituufu balumanyi nnyo naye lwakuba oluganda ate era nalwo lutambudde nnyo olulimi lwoyinza okugamba nti osobola otambula n'ogenda eggulu nga balwogera omuntu n'alaba interview eno nga ali eri mbalala n'agiraba n'agitegeera ate mu luzungu n'omulekamu ko akatontono kati okutwaliza awamu tusobola okubagatta oba mu butuufu okuteeka awamu ekitugatta nga lwe lulimi oluganda okitegeera awana abawakalubye tuba tusobola okubeera nga tugonzagonzaamu mpolampola. J Swag muyimbi of course tewazalibwa ng'oli muyimbi just wekanzi ng'oli mu music industry. Kuva muto naina that passion ey'okuyimba. I came through schools nga nkola bya interactivity. Naye nali limited by the image abayimbi gye bayina kubazadde nga bamanyi bw'ofuuka omuyimbi ogenda fuuka muyaye, so nali nkikola but underground nga tewali amanyi because nali sharp mu class, very sharp, so bringing out the image ey'okuyimba ng'ejasumbuwa abazadde bagamba mani agenda fuuka muyaye. Nali around nabeera serious mu form 1 now. Ngokulira abayaye abayimbayimba ebintu MDD nga mugikwasaganya MDD nga ababikola but nga abasomesa very few knew abana bali basinga okimanya cause mu interactive ebiseera ebisinga babeerayo bana then even at home nga bamanya oyo asoma bitabo tali nnyo mwebyo naye nga nali nnyimba until I had made up my mind like when to come from 6 nemala ngenda totally ogendera music because
awo nga mmanyi ngenda band independent bisibi tewali anfuga but mukama nanfunirawo mu senior 5 awo kati ekyo nali ngenda okukozesa ebirala because ekitone Katonda bwakuwa ekitone aba asuubira okikozesa to glorify his name aba yagala like okole otya like you use that talent to glorify his name to bring omutendereza yes mu talent gyakuwadde everything kyatuwa kibeera for his glory kitegera mudize etendo. So when I received Christ in my form 6 in form 6 nentandika alindako form 1 ngami gyotandikiramu awo nawo novuga mpaka mu form 6 natonalokoka natoli mulokole bonduka mu 6 natuka mu form 6 nali mu holiday ya gundi second term oyo mwagwe nasinkana so I fell in love with the church girl ntandika ogenda ku church nga gwengenza olaba Katonda nanfunireeyo bona oli ono mukwano gwe bwayimba ku kyalo kuliko obuwala obulokole sikyo naye simanyi biki nokafuna nemwetegeera naye nga olwali mu kilasi nali mu holidays za form 6 as a second term ate ye yali mu same class naye nga ali mu ssomero ddala naye mwenanga mufuse balokole ye yali already omulokole yakuwaliza nnyo okulokola then of course natandika kugenda ku church nga nze just ngendayo kumulaba sikusaba alinga ogenda bugenzi kulaba girlfriend kati awo Katonda nanfunirayo twali mu service naye nga waliwo engeri gya preachingangamu like wetubeera nga tuli awo tulina byetwogerako nalaba nga nimu eddalo lingi that time nali mu high school naye nga nkola ebintu bya karaoke holiday nensiba enviiri naye nga walokoka wayatula kati olowooza okyukirawo Katonda asooka nakukyusa munda bino byobadde nazo characters habits zigenda zikyuka mpola mpola okitegeera kati nenga yayina engeri nga bwe nakugambye natandika nga ngenda just because of her nasina nakwatula okulokoka ebyaddala nenga bakulaba mu church tebamanyi why you coming nenga just nange naye wamwala kati nangamba naye nga abeera alina approach gye yampanga nangamba olaba Katonda akwagalanga bwoli ye nga tanjajinga you get tanjajinga no condemnation okitegera nangamba Yesu yakufiirira bityo wali osibye ebibiri ajja mwana Katonda akwagalanga bwoli biki no twasooka kubeera just netwogera normal jazz biki ngamwogera bwogezi then of course we yategeera nti sinalokoka natandika okumbulira mu ngeri ya omukwano gwa Katonda and the unconditional love of God ngambe engeri gy'osobola okulokoka what you need to know, what you need to believe, what you need to do to get saved. Lidako kati awo mukumufuna awe wali omaze okulya ebintu bye oli yali munywevu nnyo nali manyi bya speed of course oyogera bwogezi nga tolina gyewali omuntu bw'oba omwagala you get wali engeri gy'ogumiikirizaamu because ne Bible egamba love is patient okitegeera va ku bino buli obuyayi bwe nagwangamu olina bwe wagwangamu before ebyo byali byakiyayi nga bikyali byakiyayi naye wano ono bwe namufuna nga yesalimu ebyo oyogera ku biri nakuzza mu Bible buli waleetangawo ensonga y'obulamu obutereere ng'asomawo akanyiriri bino ebintu tobikola nga tonaba kubeera married the Christian way olina osooka yes ne bwoba oyagala omuntu tekitegeeza nti mulina ate kutandika kwegatta olina obeera patient ne mumala bulungi okusoma you take one step at a time oli nga abuulira enjiri naye nga omuntu bwoba omwagadde gumiikiriza so patience yonna nga ayagala ate ntegeere kikyalo muli ku kyaki kyolo
Christ Embassy. Christ Embassy Church. Pastor Famita Pastor Chris. Church eri bulinsi naye wano headquarter eri Nalia Estates. Okay. Ne branch general kukira keri wano Bunga. Yes. Ngobera side ze Nalia. Nali mbera Mnyonyo that time. Ngovayo to Nalia. Watu Bunga. Nasokera Bunga. You get it? A branch here Bunga. When Savida. So after some time I shifted. Environment that is other side of Mchin, that Sasi side. Then Nentandiko Savida headquartered. Big Brother Uganda. Omanyi naku zibadde nga 3. Ina mukwano gwange bamuyita Divine naye muyimbi. Ayimba gospel. Awala twali tunyumya nangamba. In fact era twanyumyamu ko ebintu byaffe nangamba ye ne waba ombana bategesi b'ebivolo nga ategesi namulete million 3 ku meza mugereza ku Abitex ne muga Abitex balite million 3 ku meza ozitwala Divine ngambye ekintu ekyo yayimbira Yesu tayimba kufuna sente ayimba Mukama Katonda yamutuma aberenga abulira enjiri nga ayita mu nnyimba okuyimba ko wajja kola business oba wajja bulira nje olaba bokola service you focus on serving God, but it says when you seek first the kingdom of God, all these other things will be added unto you. Abensi byabanoonya they'll just be added unto you as you seek first his kingdom. Buli bw'okulembeza obubaka bwa Katonda nga your passion is serving God. Bino ebintu ebirala people start blessing you okitegeera ogenda n'oyimba nga intention yo tebadde kale about they have to pay me apart from concerts or concerting as a sente ng'oli asabye sente oyo ayinamu obuzibu waliwo obuweereza nga bakuyise waliwo crusade waliwo kale nga outreach okubuulira abantu njiri nga tebiri mu business ate bantu basasule bayimbire you get awo ogenda with the purpose of serving then ibonga bole always bless you kuba omuntu bwoyita omusajja wa Katonda we are also men of God okitegera yadde tuli bayimbi but we are anointed of God okuyimba omusajja mugozizi obeerawo otya seetaaga sente naye ate era akola kubanga alina ne studio era naye studio era nnyonnyole n'agamba yaŋŋambye taproducinga nnyimba za nsi ogenda mu studio ye ng'okola nnyimba za gospel period. That one is very okay. Actually very okay. There is no problem with that because most of the times content you're producing representing you get what you produce represents you. Actually very katains of tagala promoting the other kingdom. Zino zili kingdoms is or the kingdom of God and the kingdom of the world. So Mr. Swag J Swag Mr. J Swag lwaki tewasalawo nogamba no kubanga of course ogenzo oyingira music industry nga waliwo abantu ababaddemu nga bayimba tegeera ate lwaki wasalawo nogamba kagende mu gospel than okugenda mu nnyimba ez'ensi kubanga ezensi of course zezibeeramu obulamu buno nti osobola okuyimba n'ofuna emmotoka n'oyimba n'oba oliawo ne bakuwa ennyumba oba oliawo bakuwadde concert yo bagiguze millions and millions of money. Why did you decide nogamba no can take this route of gospel? Nga bwe nakugambye wali before nga sinaakoko ye yali plan gye nayina okuyimba secular music naye nalokoka nentegeera about purpose okitegeera bw'olokoka you become an ambassador for Christ okitegeera I'm representing buli wooli kati nga bwe tuli wano I'm representing him bwe naagenda eyo gye nkolera mikwano bano Carlton baki okitegeera mbeera nyimba naye tuyambeko Carlton omulokole oyo junior oyo mama nyabo mama oh God otyo tugende maaso kumite embozi so bw'omala otegeera your purpose because Bible tugamba nti God was in Christ reconciling the world himself
he wasn't imputing their sins against them, and he has committed unto us the ministry of reconciliation. Like bwamala okulokola aba yagala olokola abalala nga bwongambye olokola Carlton kitegeera so oyo ndi naye abalokoke kituufu ayalokoka naye alina abulamu kati ngawe walokoka nga bibiri byo kyabisiba kyakikubawo kyalaba kajeni kyalaba kashina biri n'okugwa kuba bwolokoka kubanga bebe azaalibwa naye mu by'omwoyo bebe bwe baba akamuzaala yaba tatambula tayogera linda okitegeera mulimu okukula mbombo akyakula oyo musajja Katonda alina byamuggyako agenda asikako biri habits ze yayinamu ajatereera. Big Brother Uganda ndine je swag omusajja asinza okuba ne swag kisofa gwe nalabye ebbanga lyembadde ntambudde n'abayimbi bano mikwano gyange abamu balina engeri gye bambuzaabuzaamukko naye in fact ate kati gwe eriyo lisinze kulya mukwano gwange pasita Bugembe kuba kati okutandika ddala ku linnya lyo lya swaga J Swag naye era representing Katonda nakugambye eritegeeza Jesus says with amazing grace and glory. J Swag nnyo kutandikira wali wanyumirizaawo paka ku Erevo okuva ku Erevo ne weeyongerawo kyekyaddaka like in which side, on which side? Like in a bachelor's, like nakola course online. Nakola online course in their business. Zinezafu. BIB business ya online. BIB like international business. Yes, najikola online. No ita. Yes, na ita. Yes, wakola. Na ita ofuna blogs waba kubeereza blogs. Nosoma bulungi ne bakuwa ekibuuzo online bagita Walden. Okay. Kati empapula zo nozifune. Obifuna buli kimu. Mulimo enkola yo gyokolamu ebintu byongeri ngeri aba Nigeria obamanyi balu kati Nigeria ngenze emirundi ejiwera otamba. Yes, church yange is best in Nigeria, like the headquarter. Okay. Yatandikira Nigeria, so basina chibona ba ada bona bali in the same church with me. Oh, Christ embassy. That's a river in see yonna. Kati sokumbulira ekintu kimu. Omuwala oli wamuluseeko mangu. Bw'omusaba ku bintu. Bw'omusaba ku bintu. N'akugamba lindako. Awo kiki ekyaddako tewagiraagira n'ogenda n'olaba akalala wagumira tubeere bantu bakulu tubeere bantu bakulu wakakati nalemerako ebintu ebyo ndi siniyamukko goli siniya kati naye nalo omuntu annimba kubanga ye wamutuuza omugamba nagamba lindako n'ateekawo kavaasi buli wagiraagira obukuta ng'ateekawo kavaasi ng'oterera mu layini gw'oli naye olwaleero. After some time yagira like muzadde we bali batambula nnyo ebya UK ebyo biki kati n'agenda naye further studies to UK enkifuuka long distance obemanyi ekifuuka long distance n'omuta netufuuka just friend kibeera just kati muli just friends teyakuluma naguma after some kyalinga like nkomawo kati ye lwaleero gwe olero just oli awo gakudiisa. No, like I told you, friends kati omuntu omulala gwe ngenda okumaringa. Okay. Alright, tugendeko mu music. 2019 since moving n'otambula n'ogenda ko Nigeria n'ogenda ko Nigeria
Nigeria, South Africa, nogendayo. Rwanda, different. Okay. Oba ogenze kuba mu church kuyimba oba just oba otambudde bibyo? Gospel music. Gospel music. Churches ezikuyita? Yeah. Bakuwa ne ticket? Buli kimu bakisasulira. Okay. Yeah. Nogenda n'okuba? N'okomawo. Yeah. So 2019 abadde atambula abaana bayimbirwa kubanga era tusiru tetukulabye abayimbi ab'amaanyi nga Vixen, Exodus, Pastor Bugembe, gospel bamuyimbye okitegeera naye of course Yesu wakusimulabye. Now waliwo kiki ekiriwo ye lwaki bali tulabika 2019 ekisooka abantu sebalina omumanyi kuwondaze nti wayimba dda sidda nnyo naye nga what I would say Katonda alina levels agenda kutwalamu you get kati then there are times and seasons okitegeera all times and seasons wakiseera ekijja nga kikyo nga bwakikuba okitegeera then nga nange ate waliwo level gyendiko we bamanyi nnyo okitegeera kati right now nga bwe nkugambye like my church eri buli nsi you get kati I'm doing well okitegeera with at that particular level nenga bagenda bamanya around Uganda, other countries like that mpola nekigenda tuka ekiseera nga kikuteyo time eyokukuba like nakutegera olina nyimba ngame right now nina like songs that on Ninane album already. Is it saturation? Is it saturation? They are 12. Nina video saturation. Okay, ina mu collabo. Collabo ya nina ya Nigeria. Okay. Chance nejja. Musajja alese kale. Toli nyo musajja nti wa busente sente. Akubiddewo millions 10. Nagamba omanyi Yesu tugenda kuyimba ne Dax Cartel. Nebintu tugenda yimba tugenda yimba bintu byaffe byebbaala. Tugenda kuyimba ku ki? Kintu sibya gospel. Sente rode bazikuwala. Kuyimba. Musekerera ko. Awosekawo busisi kuba strictly goli wa gospel. Nebo bompadde sente nka. Wanje okimanyi nti katonzizayo eri wakyali wange oli divine oba yagambye newolete millions 3 ng'omutwala ku show nti jangu tugenda kuba ku Freedom City ngayimba gospel agambye tagenda nze wemba nyimba gospel anti wulira ayina kye yampadde n'aŋŋamba nti okuleka nga Abitex akkiriza nti ye bw'anaayingira ku stage bw'aba akyasolooza ku mulyango uli ayingira bwereere otegedde ayagala sente baba yagitegese ali kati nawe eyo gyojja akiweza balese sente ku mmeeza okuyimba ennyimba z'ensi satura oganye sente oziganye. That's power of choice. Nina choice osalawo nti kino ekikola kino sikikola okitegere naye ekyo I can't because ebyo ebintu gotulaba wano you've gone through all those things bantu ate oyo babyo bino byakite ebya wano we've gotten bigger deals, bigger people ajana kugamba waliwo contract wait nga bojitunulako mukama abata nakusitula kukukuza muri okunyweza like nonywera what do you say that oli kunzo mfumba nze nkubulira amazima ebyo bintu naye oli ku millions and millions of people yes ntimanyi kubanga okay diruche yaliyeze nogamba nojigana alugambe kale project si ya wano Uganda nogamba nti mutuufu Big Bro naleta kale kyatandikira mu message na postinga videos of course online music is online Instagram Facebook YouTube wachitegera nasoka ku receiving a message we like your music this and that company is based in South Africa Bachikola kone one of my other brothers bamita Frank Edward ne ali mukwese embassy nawulira ko nga akyogerako waliwo engeri Katonda gyakutegekera ebintu ebigenda okujja yangamba bamugamba ye bamugamba bugambi just jamu erinnya Jesus mbazo
wange you can sing everything, sing God, naye jamu Jesus mu nyimba zo nacho. It was yachiwanga testimony okitegera nga contracts jagenda osaina multi-million-dollar naye kati n'omulaba is a multi-millionaire in dollars. Thank you, you can search about it. Muyimbi alina oil well in Nigeria. Oil well is a gospel artist. Naye bali bamugambyeko before nga akyalina mu struggle ngatalinawo nnyo kale music waliwo music okubeera popular nawe okubeera ne sente. Music we yali atambula naye nga tanakolamu bulungi sente, so nakiyitamu. I received the same text and sharing one of my leaders cause fake. Christ was actually structured musically bully department restructured. So na immediate leader na musindikira ko na rapper na yali Nigeria. Namba chino nchifunye no message. Okay. Cause ntia ngamba you know what to do. You know what to do. Of course I declined to that deal. Sure. I declined in Magamba. So Big Brother Uganda bali kubanga otrava Osida Bonchawdi yali ku kamera atempo zindi ne mwana mlenzi J Swag erinnya lyo kale okaba oliwulira of course ya Swaga naye nga tumaliriza ebintu bize bibeerawo basically in the music industry wenga bonyumiza bagala kati ngoli gonyumizo mu Nigeria nti bamugamba jamu erinnya Jesus. Like you can sing about God, Jehovah, what? Then nenkuleetera kino ekintu nenkugamba nti singa tufuna omuyimbi w'ensi ayagala kolabo nakyo tokisobola kikolerako ddala. Otambudde ensi eziwerako. Njagala oyogereko kati nnyo dakiika emu ku kintu kya copyright. If you compare copyright ye Uganda n'eki Nigeria katukigereze ddala awo. Do you think abayimbi ba wano twatuusa okuba nga mu butuufu nga tutegeeza abawagizi baffe nga mmwe mutegeeza abawagizi bammwe nti copyright olina okuba nga ogifunamu oba ye Nigeria kiri kitya kubanga gwe copyright ogitegeera otya wano waffe wano abayimbi bacomplaininga tebafunamu kubanga ennyimba zaabwe mu butuufu abagezezaako naye abasinga tebafunamu nti omuntu agenda mu studio n'ayimba nateekamu ssente n'ava oluyimba n'aluta bw'aluta omwana owa street ow'ekatwe yasooka okugaggawalamu n'afunira ddala essente naye ng'ate ye tannakola ki tannafunamu. So talk about that issue. Ekintu kya copyright e Uganda twetaagamu like kangambe particular department from the central government I think we need the government being then the studios are regulated on how they release music. Never regulating every because it's into chiwanvu. It's not about the artist only. Chiwanvu nzo oluyimba njadu over sometimes of nabufunya wandi you get nga sigwal wandi sendo duwandi ate olutwale wa producer ate video fulume ate lugende ku TV, like there are many people involved in the process okitegera ofulumya oluyimba so tojja gamba nti just abayimbi babakikolako oba gundi oba producer yabakikolako kiba kiwanvu. It's a chain okitegera like everyone has to be regulated on the circulation of music okitegera nomanya nti radio webefuna oluyimba eri restricted because one oyinza owa radio oluyimba nebalupostinga ku YouTube buli omu nalufuna for free. Exactly. You get so like kintu kiwanvu. We have a lot of work. Twetagamu amaanyi ga government like industry eba ino kubanga ikwatagana wamu ne government bakisemukola regulation z'amaanyi ziri strict otherwise yes wak tweyanzenge oli musajja mufumu ngenda wasa ogenda kuwasa guno mwaka May abakyala tebakutawaanya. Of course, they are obvious.
naye self control yetwawula we get those temptations naye bw'oba ina self control mukama akukwatako okitegeera self control yetwawula ngafa tweyanze nge Jeswag webale nnyo webali eddala tujja ofollowing tuli ku YouTube, Instagram, Twitter ne Facebook Big Bro Jamal osokubeera nga otwala bulungi buli kimu kyowuya kyewetaaga okubeera ddala mu music industry abantu abakabi ba comedians ba celeb bayimbi media personnel abantu ab'enjawulo webale nnyo webali eddala nkwagala nnyo